Mulugunya kwange eri BBS Telefayina. Kubanga muloza mwemwe kaba uliro obulumi nange nine binuma munzikirize mbyogereko kubanga sagala kumera kasajja ku mutima. BBS Telefayina mulekerao kuwairiza DP, mulekerao kuwairiza Nobert Mao. Kimanyi ndi mu byobufuzi mulimu okulimba, mulimu okuwairiza, naye radio etudde mu lujja lwa Ssaabasajja okulimba Bannayuganda ndi Nobert Mao yayogedde ndi bonna bonna bamuwakanya agenda batwala maaso g'akakiiko k'ebyempisa mu DP. Nagambye muleeta akatambi nange njagala kawuliriza. Okujjako nga bwe ntera okugamba mwatondawo ki Nobert Mao kyammwe kikalikecha. Ekyo kye kituuza press conference ne mu recordinga ne mugenda muteeka mu mawulire. Mutuyisiza bubi nnyo kasookedde kwata eddamula lya DP. Kuviira ddala 2010 CBS ate nga twalwana nnyo okulaba nga CBS bagigulawo tebatwogerako birungi. Kati BBS namwe muwegase ku CBS naye Katonda gy'ali abalaba. Katonda gy'ali tusoma Bible yemu. Singa Katonda awulira Nobert Mao ti kweri Nobert Mao ekintu ekyo yakyogedde. Ensonga njagadde ogitwala mu maaso ga Media Council kubanga mweyama okwogera amazima. Muve mu butujju bwa media. BBS muli batujju. Muli mu kutocha ringa DP. Mutocha ringa Nobert Mao. Nobert Mao yabakola ki? Munsonyiwe. Sina kye nali nkoze BBS, sina kye nali nkoze CBS. Afazali mumpayirize ku nsonga entuufu. Atete mulimba. Mulyawo muli mu kusiga bukyayi abantu bakyawe DP, bakyawe Nobert Mao. Munaafuna muki? Kye mukola leero kijja kubeera n'ekyomuzungu kyayita boomerang effect. Manya nti ekibi kyokola kijja kukosa naawe mu maaso eyo. Eyo we wasibuka national dialogue. Tuina okubeera ne national dialogue wakati wa Nobert Mao ne DP.